kanaku nti abakulu bano abasere tuzze okulinda nnyini bakamala emyaka ena nga tebatasula nsere naye ojja basulayo abakozi baffe obwegu katugamba amateeka go bagasalira musaala ebiri emisolo egirabangibwa emisolo ekwatezinlaiti waliwo operation funds waliwo local service tax gyemisolo okuggibwa ku bakozi abakola ogwasikira omusolo ogw'omutwe naye nga ffenga kanso tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti nobu business esasula ebinda trading license n'abakulu bange bakifudde kyalunaku kino kyebajja kukola kakati ffe tugenda teeka ku siri yaffe naye bagimenya tugenda kwogola mu mbuga z'amateeka kuba etteeka lyo ligamba nti omuntu atasasudde musolo obuvunaanyizibwa bwaffe nga kanso tulina kumuteeka ku siri era olwali tuli wano okuteeka ku siri singa bagimenya ne beeyongera okukola nga tebalina license then tugenda kubatwala mu mbuga z'amateeka kati tuvumirira ekikola ekyo tebakosi kuba kati olwayo tuzze era batugalidde batugalidde wabweru tumanyi amateeka gagamba nti singa legofisa ajja mu kituufu oba mu kampuni tolina kumusira wabweru kati okwegamba amateeka bagasimulizako ebitoomu omusongamu omuntu aba azekola mirimu olwa gavumenti era banzigire emundu abakulu abo ekikolo ekyo kivumirira era naffe tugenda kuteeka emisango mu kooti olw'ekikolo ekyo kyebakoze.